Nze waswa Emmanuel mujebaleko jemukwasaganya muri mutyamwe na jemusinzira nsubira muri eyo mwe bale kubera yo mpola mpola tubadde mugwanga lya fe yanda internet ina amanyi zemba ulira mazima abantu basiranye formulo ile ina amanyi na ye owake buli kintu kiba n'entandikwa nate chiba nenkomerero obo chitegera chiba nenkomerero kale no webitio bwebidi nze wasyo manuel nzubira muri bulungi mwebale nyo jemu kwasaganya mwebale kubira yo kakati bana Uganda banji bali bebuza ebibuzo ebyenjawulo eranga bebuza nti okulono obululu bwaliwo twabulonda ngenda kusomeza 14 ne tulonda ba presidents ne tulonda ba MP ne tulonda na abasigadde bonna okusinzira mu bifo ebyenjawulo gye bawangalira okulo okunoko kulonda oko kulina ebigambo bingi nnyo n'ebibuuzo bingi ebyavaayo abantu abantu buli omu ayogera kiki okulonda bw'ofunamu obuli n'owulira ku bantu boogera byabwe naye zino ze district okusinzira bwe zaakoze twaga tutunulireko bannaffe aba NUP bambuzza akawunti tubulireko munnange ekibiina kyaffe kyawangudde kitya okusobola okufuna 34% bannaffe abakakiiko k'ebyokulonda gye kaabawadde kubanga babagambye nti okulonda kuno aba NUP bafuna 3.4% ku buli 10 ate NRM nefuna 5.8% ku buli 10 bo baagala bamanye ku district zeze bawanguddemu district ekisooka balaga wano nti district zino amanga Bobi Wine yawangula akalulu Yiganga yawangula 5.8% ku buli 10 Jinja nawangula 59% Kalangala nawangula ne 70% Kamuli yawangula ne 51% Luwero nawangula ne 70% PG yawangula ne 71% Mukono nawangula ne 71% Bobi Wine Kayunga na wangula ni 62%, Mayuge na wangula ni 53%, Wakiso na wangula ni 74%, Mitiana ya wangula ni 64%, then netulabawe walalawe ya wangula, Ebuvuma, Bobi Wine balaganti ya wangula ni 64%, Egomba, Jazalwa ya wangula ni 53%, Eruuka, enojabamu kwa tita juzi, mujukide byaliyo, ya wangula ni 52%, Ebukoma nsimbi ene wabanachi wala Bobi Wine kiraga nti yawanguddeyo n'ebitundu 69% ebutambala waba muwanga kivumbi yawangula ne 73% kalungu yawangula ne 69% erwengo nawangula ne 55% then echotera nawangula 64% ebugweri nawangula ne 57% kasanda na wangula ne 54% then Jinja City na wangula ne 64% era Masaka City ne na wangula ne 77% jasizo funo bwagizi ndoza Mbale City okusiza kashiko byokulonda baga Bobi Wine wangula ne 56% boziga tamu ze district 25 ku districts 10 mwana mukaga ndoza ze twina mugwanga district abiri mutano Bobi Wine ya sopodo okubanga awangulamu okusinzira ku biwandika ebyavudde mu kakiiko k'ebyokulonda era nga President Museveni ezasigaddewo baraga nti yaziwangudde zonna osobola okwawula ka 25 ku 16 ng'osigaza district singa 10 mu 19 bwe batyawo z'oba osigaza ziraga nti yaziwangudde era kati era bwetegereza obulungi percentage wise bakulaga nti districts Museveni ziya izino districts Bobi Wine ziyawangudde n'asinga Museveni then ezam 7 nazowe ziri mpitirivu zebalaga enjawulo eriwo nti bakulaga nti districts Bobi Wine ziyawangudde bakulaga margin nga ntono bwe bagamba nti Yiganga yawangula ne 58% Museveni nga na 37 eyo margin eba ntono bwogenda ngawe walala 71% ye mukono Museveni nga 25% era majini wajiranga ngantono okusinza ku bwalaga electoral commission bogende emitwa
Masaka City era 77 kati ate enja ulele ku bya president 7 nti ate yebalaga aina bifo bya wangula ngebyo byo ya wangulira waguru nyo aina district sezimu nge kisoro balaga nti ya wangula within 90% walo district jenala bye munga president 7 ya wangula ne 98 ku buli 10 kaongezeko kugira obansoro jifuna wano walo 98% ngakira gabubwe na 2 point okitegera. For example, district ye Hayei Singiro yawangula ne 93% President Museveni bwebityo. So eba majini nene nyonyo mtu wako gasa district bili namba na azikukuba okusinzira we balangirira ebintu. Then aline zilimu 81% nge ya district yawa Kagadi balaga yawangula nyo. Mbiba kulaga district endala wano kulisti walo yawangula 86% ya Lwampala. Rwampala 86% ngazalina ala ngachiwamvu nyo kitegere ngachira gati Bobi Wine aliyaina mu meka 80 only 80 ayisigane zigabani bali abatini district charge no nya mu 7 yawangula 98% waluwo district baba yawangula 98% ngamba o bana basajja ngate batudde eriwa ane singanji laba ndani badenji bawa najisomye ne saji makinze yoko ningande abasajja ngaba mego bululu bano abo kitegera yawangu yaddala bifo binji balaga nti yawangula erubirizi 82 agago 74 okitegera district nyingi nyo zibalaga mu 7 yakula ki ze yawangula atenga yaziwangulira waguru ddala walo je bayita nabila tuk enabalonze mitwale 2 mu 10 okusinzira we bawandika wano neba kugawa ni president ya wangula yo ni 97.79% Bobi Wine yafuna wo 1.69 ndozo uli lati imagine it indicated okusinzira kubi wandike bili official eva mkachikoke byo kulonda andi president 7 we yawangulanga onyo obwochi tegera era bakulaga districts ya singo kuwangula zeze bali ebugwanjuba nemu jemuita west nemu northern region eyo jia wangu lahina afuna ulunga bunji depending kupiki na maso chokate wano bebuwe ni wayangu la msentro baku la ganti ya wangu la wane majini intono chilinga wanofuna atano wamula nafuna nofuna atano musato wamula nafuna anamusa mfenja uleba antini nyo kuteba nene chokate jia baku wangu lina kuwa chienda nga kweto inao wachitegera inao kumi yoko inao msamfu kwa gamba wakumusa nga kupa kuzibu. So ebyo byebimu ku byo district sezo abali babuza kyakulanje ya wangula mulabye eyo ya wangula district abiri mutano okusinzira ku electoral commission abasigadde wonna district 10 nga mu 19 mu 7 yazi wangula byebyo nze wa Emmanuel mwe bali nyoko nga mtugobe.